Abechitongole chivunanyizibwa ku mutindo okukola ebikwekweto bino kiddire kampuni ya Zero Pimples okulemerako ne basigala nga bakola ebizigo bye bawera ku katale kyokka nga tebalina bisanyizo bikkirizibwa kwetaamu okukola bizigo nga baliwo ne poliisi enansi nabasookedde enansi na Ganda mu maka we bakolera ebizigo bino kyokka basanze abakola ebizigo baddose. Tekibalobedde kugenda maaso n'okwaza ennyumba yonna nga wano bagudde ku bizigo bya Zero Pimples basanze nga biwedde bongedde okwaza amaka gano ne bagwa ku birungo bye batabula okola ebizigo bino ne balyoka bafulumya ebizigo ebiwonyi mbali wamu n'okutereeza olususo lw'abakyala nga byonna babitutte waliwo omuwala gwe basanze nga yokwesi kyokulumukutte n'ategeeza nga bw'atamanyi ku bya bizigo bino. Is there any other store around having an item that, that you might need to see? Or this is only where you can buy it? I don't know exactly. Bebavudde wano bagenze butedde bikabye ku dduuka lya S&S Cosmetics batundira ebizigo bino era basanze babitadde katale owona ekika ky'ebizigo ebira ekya municipality basanze nga nibo babiwera bagudde ku bintu byeralumbadde n'obucupa bebakozesa okukola ebizigo. Okay, we can go, right? Byonna biyodi ne bitwala kyokka omukozi gwe basanze bamukutte ayongere okunywera gye batonda ebizigo bino Linda Kobere nga yakulidde mu kikokoto kino ategeezezza nti baludde nga banoonya bakola ebizigo bino kuba kiviireko abantu bangi okulwala kokolowa oluso paka leero lwe tuzudde wa gye babikolera era ekikoleddwa leero kibadde kyagenda mu kkolero erya Zero Pimples okuggyayo ebyo ebizigo lwakuba twabizuula nga birimu ako ka chemical ke bayita hydroquinone akatalina kubeera akatalina kuteekebwa ku lususu olw'okuba kalina properties ezireeta kansa agamba nti bakyalina obuzibu bw'abakozi okuba batono ekivuddeko abantu okwesa ensala ezimu okukusa ebintu ebirakkirizibwa ku entry waliwo entry points ze tutaliiko oluusi tulooza gye biyita obeera alabudde abantu okwegendeza naddala munaku enkulu ku bintu bye bakozesa william mutyaba yakusakidde Green Cloud TV.